Namwanje Jessica nga mutuuze mu zooni ya Kate Falawe Kawempe yasulanga omutima gumwewanise olwa muwala we Najjuma Vivian ow'emyaka 13 okumubulako kati wiiki 3. Ine myaka 13 kati twali waka bamumanyi omwana sawa yalenga emukitundu nafuna mukonze nalowooza nti oba omwana agenze kola susumba bulijjo kuba obudde bwali tebugenze nnyo. Nenda okubeera awo mu nnyumba nga ndaba omwana tadda kyenva ngamba kangende nkebereko mu biyiga omwana nga tadda nentukayo nga taliiyo kati olwagira nembuuzako ku nebbanga ow'akaduuka ti ondabiddeko ku Vivian nga muwalawo ayambusa awo nentandikirawo kumunoonya. Namwanje ng'akola omulimu gw'okwoza engoye ku kyalo okusobola okulabirira abaana be wabula nga kati tamanyi kyakkola olwa muwala we gwe yali alinamu essuubi ng'abadde atuuse mu kibiina eky'omusanvu nga kati ebbanga lyetoolodde nga tamanyi mayitire ge. Naye nayongedde okweraliikirira nga maama nti simanyi omwana wange ali mu mbeera ki yalagawa simuwuliza nako wadde abadde asoma P7 abaana bagenda kukolamu naye omwana wange mulinda talabika. Ono kati ayagala bazira kisa okumuyamba fune omwana we kuba takyebaka. Naye mbadde nsaba omuzira kisa yenna gy'ali bw'aba alina gy'alabako omwana oyo amuyambe buyambi amutwale ku poliisi amuli okumpi oba amateeka gonna agamuli okumpi oba si kyekyo akube ku nnamba yange. Jovan Kibirige yakusakidde eggwire eno ku Lwabukedde TV.